Bwana nsere kumu hambadi. MP wa Kampala Central. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nsere kumu hambadi. Nsere kumu. Sente ezo. Zoyo noni la kubayina muba segiri. Nyabuma nyinti babadeba kuna msara. Bola banka tebeta gabu janjari. Webali nyomu timo gogwechi sansaba wechitiba Allah kudizeo. Na yoroza. Singa tukenda ke mulageyo ameka abataina dagala bameka abantu abafira mu njuza bwenga tebaina bujjanjabi mpya meka ezili mu abalwadde abenjawulo nga tebaina bujjanjabi nsereko tugende ko mwabo bwetubanga tukakasa nti ddala tulina omutima omuyambi bwetubanga ddala tukakasa nti ddala tulina omutima omugabi nga mu buli kyetukola tukikola genuinely Nchifucho kugenda kusegiri nyafuno wakadasa tuuli mwezi. Kukendeko kubana ba street. Walu wawo wano uwadi. Kukutia nuku accessing ama lwa lironga. Buli mnizina jau kwa wachimami bajabu kwa atila wiba kutuwale kampiri. Misa kugendu kukulilo ubukoyi. Tukutuwale maruwa lilo. Abachala basibo kukubukede TV. Ah, gatali konvovo. Julius Kafuruma, Rabukede TV, Omchala, Omwana, Amsobede, Omwana yazimba omutwe, nenga beta kubukadabiri waka, okumutu wale India, okumujanjaba. Wallahi nsereko genda kweyolera empeera mu baana ab'ekikange ekyo, Dani Musajirinya. So, bwe kiba nga ddala kituufu ng'okuyamba kuli genuine, tuyambe ku baana abo be tulaba mu mawulire, abeetaaga obuyambi. Tugendeko emulago. Wali abantu be batakwata kaba sawu nga tebabakwatira kodda nga tebagala kumanya tugende gende tuyambe yambe ku bantu aba benjawulo wallahi wekitiba Allah gena tudisawu ini dabolo wangubulire tuyina obwakabaka bwa Buganda ne state house obwakabaka bwa Buganda ne state house entebe abo bonna tebasibulula nkoko basiraamu genuinely Obwakabaka bwa Buganda ebusibulula ndabayo ba Lukwago. Abayo ba Freeman Siyimba. Ndabayo Simanya nabangayo omugenzi bakadduse Lukuma. Ndabayo abasiraamu naye abeeyinza. Ndabayo abasiraamu abagagga ennyo. Mu State House ndabayo ba baby cool tasiba nuna kusiba naye bamuyise bamusibulule. Ndabayo abasiraamu abeesobola. Achale, kawabe wambuga. Abasilamu benda bayo beyinza. Era basobolo kwesibulula. Songo kusibulula okutuufu. Kwali badde. Osibulula abatasobola kwesibulula. Oboli ne bwaba basobola kwesibulula. Naye nga kwolo bwatagula futali. Olukumi olwo lwasigazza olubadde lugenda okugula futali. Lumugattako kinene nnyera agenda ddugulamu ennyama ya Idi. Agenda ddusonderako ku Idi naye asobole okulya kanyama. Naye bwe basiibulula basiibulula bagagga. State House esiibulula bagagga. Ne mu bagagga beesiibulula be babatasiiba banywa omwenge babebiku. Obwakabaka bwa Buganda ebusiibulula. Busiibulula ba Lord Mayor Yasi Lukwago. Habe sobola busibulula mwe Muhammad Nsereko abeyinza noga singa busibulula kubana kubano Allah atagenda kubala nyo kusibulwa kwa wenti kwa muwendo nyo kubanga basibulula batasobola kwesibulula kati nawe olunako lwalero Muhammad Nsereko okujanja bibo bugenda kubera mu yuzifulo singo biro janja ba abantu abatasobola kwejjanjaba ekirala fenawe tusooka tukkiriziganya nti tetukkiriziganya bwe tunakkiriziganya nti tetukkiriziganya kijja kutuyamba okukkiriziganya nti tetulikkiriziganya mu bufunze tujja kuba tukkiriziganyiza kubanga tuli batukkiriziganyiza nti tetukkiriziganya So, ekikutawanya butakkiriza nti tetulikkiriziganya oba tetukkiriziganya. Naye twakola olumu tusooke tukkiriziganye nti tetulikkiriziganya oba tukkiriziganye nti tetukkiriziganya. Bwe tunakkiriziganya nti tetukkiriziganya
mufunze tujja kuba tukkiriziganyiza kubanga tujja kuba tukkiriziganyiza nti tetulikkiriziganya oba weddirako benkakasa otegedde kyentegeeza mukuba mu paragraafu yo mu kitabo kyo muwandiika ebyokunenya Bobi Wine ku bulamu bwa Sseggirinya. Kale paragraafu esooka yali badde enenya Bobi Wine butafa ku Sseggirinya. Naye lwaki mu paragraafu eddako tonenya yasiba Sseggirinya okutuuka okulwala ekyo ekirwadde ky'oyogerako kyoli mu kubujjanjaba? Lwaki? Mu paragraph mu kitabo kyomwonenyeza His Excellency Bobi Wine paragraph ze zisooka oba esooka kale bw'obonenyereza mu His Excellency Bobi Wine mu yookubiri masirabamu wonenyeza yasiba Sseggirinya okulwala ebyo byogerako by'omujjanjaba mukenenya ate loleeta ebirwadde nga bino akafuba bali sirimu atera okujjirako ebirwadde naye era ne bw'ofa kafuba fa baba bakumanyi wadde ku ntaana bagaanye okwatula nti ofudde siri tugamba limba ekisomugenzi tukimanyi lumbirwa abazira kati Sseggirinya nga tonnatunuulira bino kyoke tutunuulire endwadde eyasomba bino yavaawa ekkomera ye yali mukenenya eri Sseggirinya tebonenya kale katwetwalenga TB TB tattangako ku mufu kubanga singa siriimu teyajja mu mubiri gw'ono mufu osanga ne TB teyalize obonenya butajjanjaba Sseggirinya lwaki mulayinizo tonenyaako abaleetera Sseggirinya yabwe yikati abanyumiddwa ebirabo muleete Masaka e Bubondo twazzeeyo balekedde eddunda bannanga agira babizaawo kolera wabangi engenzi enkya naleeta bipye abanyumiddwa ebirabo muteeke ku ndambi ddetazzeeyo ereeta buduulu kikomeko bannange kanjira ngendeeka kuliira wabangi engenzi enkya naleeta bipya mweraba.